Levixone webale nnyo kwamba okwagala design naye walabye ku mpapula z'abasawo. Did you see the doctor's report ku bulamu bwa desire? Oba desire wamuwadde gwe zizo ng'abeere Kosovo. Tewali tebakyali ku ebyo. Solongazi omukolo ogugenda ku attracting abantu simanyi beewoomereze mu bufaananyi. Levixone okuwasa desire nakiba nnyonnyodde emirundi mingi. Nagambye fantasizing kati Levixone yaayina akavidiyo ka desire yakatereka. Buli waabeere Kosovati kaalaba. When you grow with fantasy, kyangu nnyo wasa omuntu gw'ofantasizingako singa akuwa chance. Nakugambye nti otunuulira Flavia tumusiime and Kabula Andrew. Osobola okutegeera nti Flavia eyatugamba nti yagaana basketballa Jokol. Ayina okuba ndowooza oba yejjusa mutima sima. Flavia tumusiime yajja Uganda n'atugamba nti Jokol basketballa mu America yamukwana n'amugaana. Nafumbirwamu Kabula Andrew. Why? Flavia w'omutunuulya muwala ayagala nnyo comedy n'okuseka n'okusaagasaaga era omulaba nnyo n'amooti era ne Kabula alina comedy mungi. Maybe they are from the same side, which is okay. But olina otegeera nti nno mu bintu byonna abantu bye baba bagenda okukolamu ebintu by'okwegatta asooka n'abala oba obufumbo buno bunaamukolera oba bunaamumenya. Mu biseera ebisinga waba afuna advantage n'agamba buno obufumbo bujja kunkolera. Kati bw'otunula obufumbo bwa Levixone ne desire Luzinda olabawo gwe bugenda okukolera n'abadde abwetaaga. Flavia tumusiima obufumbo bwe bulungi naye yeetaaga nnyo Andrew Kabula kuba si mukazi mwenzi, si mukazi abeera mu bintuntu, ayagala abe n'omusajja omu naye omukuuma. Kati ye desire yasazeewo abe ne Levixone. Levixone ye yafantasizing adda ku desire nga Kabula we yafantasizing edda ku Flavia tumusiime. Yakola ebbanga ddene eddoboozi eryo ne likuyingira. Nga w'onoosanga obukazi obukola mu Airtel zino, the number you have called is offline. Please recharge your phone. Kati akantu akusenga ogwa ku muwala akoogera n'omutunula gy'oyo, obwongo buyinza oba taken by storm wa ku audience oyinza omwagala naye because eddoboozi ejajja nga likusinkingamu for a long what time. Kati Levixone yamala ebbanga n'akavidiyo ka desire ng'asaba Kosovo agamba Mukama Katonda singa ekikazi kino Katonda akimpa. Nga w'olaba abalenzi bangi nnyo abali young age nga they fantasize about Zari era nga Zari wamuweera omukisa be pa tomubuulira kirala. Why? Olw'okubanga azaala Zari amugoberera muli mu bwongo kimwanguyira nnyo to get attracted. Kati Levixone yeegomba ddaki desire. Akavidiyo akayina buli waddayo ekaati n'akalaba n'agala nange eno yonna egenda bayange Levixone ngenze. Katukusabira Levixone obufumbo obulungi obuwangaalamu. Lwaki wakoze okwanjula kw'omukama? Why? Lwaki yakoze okwanjula kw'omukama? Kubanga ensi yamuyisa waayina obeera desire yayiga alabye ng'akoze foundation awasiza Levixone nawo naanoonya ekitiibwa kidde. Teweeyambulanga nga topimye mu maaso gy'olaga. Some actions may haunt you the lifetime. Desire ne bw'omutunulira nga anyiridde era ne makeup gwe beesiiga n'akakanyala amaaso n'amatama era omulaba nga wakubuuza ennyo aba ayagala vvawo kubanga alabanga gwe agenda omugala naye maama oyina ekitone. Nina ekitone. Kati ekitone saawa zino kimukoowoola agamba bannange oba nakola biki? Maama lya ku saladi. Ojja kweyambula oweereze obuvidiyo today
Oja kulang. Oja kwete ago kule chintu. Na inga kafidi yoka kukontinga. Dizabri wala babazade vale Levixone. Nga kuteko mtuwe. Tata wa dizabri wala vale Levixone. Nga oh. Manya tata wa Levixone bulubu wale ngele desire wati. Kwa juu kileno mbaka kwa nwali mwomu gama Levixone yochiriko. Ochiriko. Aba wala wana Uganda mbake wa singiro omulwadde wa sirimu. Nyo wabwa ina sirimu. Omuwasa. Mbaga siji wa yola bie. Edda ngo kuwasa mtu baga ibaruwa ya wasa uo. Nyeke wate kentu kwa utasupu weri gere. Nempu utensike. Wobori embizi. Aaaa. Sirimu kastomu liikiriza. Oyongela kunyiria. Tebadda nga musaba muntu baluwa za abasawo nga beyanjula. Uriya bulizi beyanjudde. Beyanjudde. Levixone tannalaba ku baluwa ya bulwadde ya desire. Naye yakumbiddwa. Levixone. Omuvubuka alina kaliya. Ayimba. Abakwe beegomba. Tannabuuza ku desire nti ndaga ebbaluwa y'obulamu bwo mu America gy'obadde. Aha. Wabula yayanguya oluwombo. Simanyi bamuleetedde oluwombo. Oluwombo manyi bye balukola Abaganda nga tebannalukuwa. Amazzi g'onywera omu luwombo lw'enkoko saagala luwombo lw'Abaganda. Oh. Olwo simanyi balutegeka special nti waliwo alukuleetera. Mubeera ebintu by'olidde. Kampasa omukyoli tebalina bulombolombo naye Abaganda. Bategekera omuko oluwombo. Omusajja Abaganda n'asavuwala. N'ayefuna ekkanzu ne batuula emitwe ne gigaziwa. Olulya ku luwombo. Byebyo. Omuwala omunnayuganda simanyi weesa famire yange ekitiibwa. Tasaba bbaluwa ya busawo. Omusajja gw'azaddemu mu Nigeria tamanyi gy'ava. Babalimba mbu ba prince. Naye omusanga nga yayiga n'ebirime bi Nigeria. Olwo tuweredde mu Europe banne nga abawala bantamye ebiboozi by'Abanigeria. Buli bw'olega nga apartment kineke ogabe yokeza n'olulimi lw'aba Nigeria ninga n'omusajja omu Nigeria talina kyasinga musajja muna Uganda nga tuli musajja bwakabi naye nga abawala baagala naye nga tebamanyi agenda munagenda y'omusajja omu Nigeria ng'omuzungu wakusanga mu Europe n'akwagala naye nga gw'olina agenda South Africa, Namibia, Mexico, Canada, mwena mumanyi. Oyo mwana w'omuzungu akwagala bwagazi. Naye nga gwe ina mission nti omwana ono senga muzaala mutata we n'amuwa apartment. Nga tuteredde. Mu myaka etaano mu divorcing. Mbe n'abaana abazungu, mbe n'apartment mu Germany, ate nzireyo ne Uganda. Olaba, n'aba Nigeria batubalirako, Abakongo. Fetu walida kubilala, simanyi funa sete ngeende kata. Simanyi njagala genda Juba. Simanyi ngeenda genda Abu Dhabi. Genda, ensiyo jirekela Aba Kongo. Bayi ingira bulichiro. Aba Sudan. Bayi ingira bulichiro wa kunandaga mtu. Aba Eritrea, wali wano. Uwebu unyeruwachi Eritrea wa jude wano. Ba Kongo, ba Sudani. Gwe gwe jivuma, wachi wali wa jeyu nila. Why? Sudanese, Congolese, Rwandese, lwaki bajeyu nila notuka nga gwajiduka naye no amawagali notuka lwaliko tula joya muve mu nsi yaffe nga ate gwajiduka kati bajireke kyangala tojagala ajagalazi ate onyiga onyiga ki mukwano gwoyagala California. Omukonga ayagala Uganda, omusudani ayagala Uganda, omweritria ayagala wano n'omusomali, tomujja Uganda, wabula gw'ogivuma. Kati bo kirungi ki kye bagirabamu, ekibaleetera to migrate from their country to here, to forge IDs, gwe ky'otalaba. Simanyi kineekewo, simanyi oh my god, ne batulabisa ebifirimu by'aba Nigeria, sinanya kimbyagalako, we act better, tulina abazanyi bali better, ebina Uganda byaffe biri fluent, w'olaba beneath the lines, you admire the art. Naye n'oli okola ebifirimu ebi Nigeria eby'ekisirumbu omuntu n'abuuka mu bbanga, simanyi bamuloza omutima, neera bye balaba,
why bali bategera support only yours Nigerians obalaba babya abantu nene TV nezitumala mu amanyi ekifo kyokulaga Vijay Junior wanyonyola film The Incredible Ever Challenged but Never Equal baleta sopu ezomu Spain Latin America nebaziza ku programu abantu nebabeerawo simanyi ninda Koromondo Solomondo simanyi ninda Perekese Seremende is how can I watch things from Spain TV knows to know you can even remember in Uganda to teach. Why can't we love our own? A banga yo naba na bojebo gere de fili. Munga temute girant that talent. Fetu wachi te gira damu geto. Juni yene eze chuba atu wale. Nse ndeva fili muza juni yanga nevi somu. Tuwe seta aga kulaba bazanya. Kuwanga fili muyo na jinti elamu simpliste nenju ulira. Mbela kumuno wachi. Nene vika, nempulida seri namba. Bigo ponia Seth Junior, nabalalabo nabo gila film. Mulibakabi nyoba chaliba, mulibakabi. Ne how long has it taken Uganda to realize that that's talent? Tulikuwa isima nyema, nyema, nyema. Ono tunuri ya matulina creativity. Umwana na tunurida seri. Enajugulida, enajukunyo nyola. That is mere talent. Nene baleta seri zaba Spanish. Simanyi Koromondo Solomonde. Simanyi tugenda kulaba gundi. Naba na Uganda ne bibakwata. Toba menya bambi. Kubanga obwongo chobu fidi. Nga chebutwala. Noleka omuzannyo nga kyaddaaki. Great acting. Bazubaili family. Big up yourself. Simanyi aromatic. Eh? Obanavuka abazannya filimu. Bambi. Betaga to be supported. Kubanga zezino industry. Sobolo kulete la ense njavu. Sente. But Nigeria sent it to never to Nuria Davido, Wizkid, but Nuria art. Yava Ingrisa sent it as we are. Why can't we promote our own? Love Uganda, build Uganda. Nayomu to our Uri Antich into chance in the Lanati, come on, man. Echavana Uganda, Nichikola. Films of an Uganda, Nivatazidam. Nivaragamu is our Spanish. No to Nuria TV number. Ngaya government. Nere kawati ebi na Uganda, nere gamu filmu endara. Sawa mwini mwende ni BS, eteka kwa filmu. Eteka kwa zaba swazi, nigeza ita. No gamba kini kalisa, toso wala teka kwa china Uganda. NTV ni valeta Solomondo, Koromondo. Wana Uganda, mwabasanga anga hapa kukako boda, sima nyingenda kula kakaza nyoka Solomondo. Taina chama nikuya Solomondo, bami udida mbudizi, nare kawechi na Uganda. Music DJ na playing wava Nigeria simanyi soko day simanyan sila gasumba naja angari proud wanga yafu na sent yes mumuga nyoko improving yenga top marketing marketing abantu baina sent era jaku marketing aruga fire boy simanyi era olaka Salvador ntigundi ajia Tiwa Savage the queen is coming in town the queen Tiwa Savage is coming to town Time that you are in Kakulema, the queen is coming. No, Kubanga Salva, the Dominia Gundi, Tiwa Savage, I'm what the all grounds is Mulavisanga Queen. Rema, go to what the Salva, the reason why? Because you can't support your own. We mulate our comedian, Simon Mulator, Philip Omond. Umwana wa komedi sitowa na tuletera kulisawa na aleta lu Philip Omondi si simaye rwani na Kenya ne ruvu mabayimbi baffe na lulete encha na lulete encha na lulete kubanga tala ba ocha amanyi mugwanga lita promoting aka promoting Kenya mwanji gwe mwanji mwanji atakola mulimu gwe kubanga is a business person wabala banga mu komedi wa mwana Uganda yefana no amadrata afana no wa rain one Lwaki kaleta omondi? Lwaki kaleta ono omusajja drunkard Nigerian? Let's love our country first. Baga isimoli mutufu. Sebo ku Netflix ngani alaba oyo rubbish. Andowoza owulira obwongo bwe. Ayagala alaba bya Jennifer Lopez. Wano wana Uganda tulaba di Netflix. Kyaddaaki sigasiya sebo. Kyaddaaki is a very Orchestrated this seri nungi. Wezo wa kutojira wa nzenda baby to be. Chadachi is a very good movie. Bwolewa beneath the lines.
Tugeno luzungu lwa kabinyo tututeka kakono kwewe Nigeria bifara zaye biogera bita nini babira kwa Nigeria simaya Nigeria baina gatwe baina gaso wali ni sanchi chenda ba mkuba Nigeria atenda ba Uganda tuliba tabo tetu supporti inga bintu biyawa na Uganda atene tumane tuwe konsoli inga wali muna Uganda walaba kudaya ngondi na aduka na yaman platinum simanyi levi nipo yukile yukile na inga kamilioni bamuvuruma bavuma wizo bavuma kingi sahaburi kumachia omuntu aina good music kuchomuza muo puna amanyi ate badamu kuvuma kingi saha simanyi yukile badamu kuwevuma tetu sobola. Socio-economic transformation kitegeza kusituka. Na yefa tetufuka mide. Abantu bajja munsi ya fwe basituka. Fwe munsi ya fate mwetufuka mide. Ogwa kwa tuko na gwa kuyomba goka. Ntisi mayu Nigeria. Ayo resist wa Nigeria ni wakura. Kiyori musiru. Nzendi mu Nigeria. Manyeje Nigeria. Bebe kugabi. Sima yu wa racist. Oli musiru, boka haramu ba manyinti no. Katoya kala mbela wapane Nigeria, chiche mbaje Nigeria. Umpita mkazi niti ngenda zala mbu Nigeria, mbena habana. Sibu bubi, sigameti wa ntubabi. Nengu kwenye ntiba ina purpose. Bakutuwala kone area fee. Kubabu wa jani target. To store themselves high above us. Omu Nigeria ni mupateza feibulaya. Baje mupateza fe na mune batu jogera Neranda ni mpateza wana Uganda. Labu bete kawo kubanga gorooza. Bete kawo na inga chiba inokora to survive. Do you get my point? Sigameti. Abaza demba Nigeria mukoze wubi. No. Nku wadenti yomu waro wafe. Ajakina na omu Nigeria. Kwa omu Nigeria jaku jani target. Nga inacha mugoba ko. Atende vigendiru wabi yomu waro wafe. Vito no. Kutuwa lida mama we siriji. Sima nyimbo gulide mama boda. Sima nyimbo family vampase muko. Sinze enze ka. Sima nyimbo gulida sienta. Nga viwede. Nigeria abala mu mituwale safe ya dola. Ajakube mituwale atana muka. Akoleke embaga ya mituwale satu. Ngori mukaziwe. Yes, pious. Pious bosa. Content yoyo go tulakinga. Gwola ba muziri, okoze wochi, okulaba ngeza pezi improvinga mu content, obo vila uweza, sila wajaba na Uganda, na Netflix jewe gombolo uweza, yote bajiteka mu content, bajiteka mu content, so, okudao newe sympathizing mu gwola Netflix, kubange Uganda, ya wetebili mu quality, okoze wochi oku improvinga yu quality, obo tudevutu uzinga nuwa mawagali. Aiza kasema kada agamba atia loya. Loya wa dureed. Ne sema kada wana wanyo vichi. Sema kada anati loo kufa. Kasola ba loya akola akole. Tia ba sema kada otegele ono no loya. Anytime from now. From Saudi. Autufu deo. Mzaoba buli deo. Katu kongula jule tinge kumukulu Levixone. Yako ze mbaga mkama.